Amaziga ebiwoobwe n'okutya mu bavuga bodaboda Busia ku kyalo Siduhimi mu ggombolola y'e Masenyo wa bodaboda ow'emyaka 36 yasangiddwa ng'attiddwa mu bukambwe. Baamusaze olubuto ne bamusokoolamu ebyenda pikipiki ye ne bakuuliita nayo omulambo ne bagusuula mu lusaalu olwa Namwehumbulo. Ab'emikwano gya Makoa Tony abadde akolera Busiho be bali mu kusatira okuli Bwire Fred ategeeza nti baakabattamu bannaabwe kati 10. Eta nange wa Bwire Fred Masinde ndi mutuuzo wa Siduhumi village Busiho Parish Masinya sub county kuleeta omulangwa kuno eri gavumenti iri engira efwe itule masafu eichire Busiho TTC engira itufuhire budinyunge efwe ba boda bali kuita abana befwe ba boda lukali muno handi ino manomerano sayi iliyo asiefu wa boda ihutane muri Kongo lala waheba mukubiro hubahwene bamunyude pikipiki ende sayi hulomalomerano mulambo kwa imbano hakulete masafu mochare mani government ituyambe hengire ose hahwengire niyo hukera asabu benje buno ni butuolaho. Mangeni Godfrey ssentebe wa LC1 Siduhimi asabye poliisi ebawa obukuumi mu kitundu kuba ettemu lisusse. Ekifo kino ennaku zino kibi nnyo. Tumaze ebbanga ddene nga buli mwezi tufuna obubenje nga buno nga 2 oba 3 mu kifo kye kimu. Naye ekyalo kino kibadde kika. Tuli beeraliikirivu nnyo, abantu bonna bali beeraliikiridde. Abalala okuli Ouma Habat ne Misanya Margaret bagamba nti amakubo ge bayitamu bisikosiko ekissa obulamu bwabwe mu matigga n'ebinnya. Batuweeyo security etutaaseeko mu mbeera nga zino bwe ziti. Naye tusaaliddwa nnyo buli kaseera abaana batufaako. Boda batiwa enkya n'eggulo, omusana n'eggulo buli lunaku tutiwa. Ne poliisi tetuyamba. Bulijja kutuwa security eripuwa mu Busia. Sigenda kwekeka simanyi gonna kukola ki mu Busia security eripuwa. Kanuna Grace omumyuka wa RDC Busia agamba banoonyereza ku bubbi obususse mu kitundu. Kusinziira ku information gye tufunye ababoda bangi bafunye obuzibu mu kitundu oti nekyo kyenekyo kubanga kibali kiwanvu ate n'enjira erimu ebikonkooto ekwokendeeza. So nga security twongeremu amaanyi okubona nga tukola patrols ed'endawulo okusobola okubona nga tusobola okuyamba abantu baife. Byasande Charles, Salt TV, Omunnyo.